The Newsroom, where untold story is revealed. Leader of opposition in Parliament, Manachibina National Unity Platform, George Senyon Besekezi, against the Mason Okuberango Bolia, Waisula Otol, Anyize, Osungo Bufode Kuchi, Ebiama Bibotode, Nantanyigirwa Mutoke, Honorable Lutamaguzi Semakura, Ayambara Ganye, Nemathias Mpuga Nsamba Muhammad Nsereko, kubigamba ebyo bibayogedde ku His Excellence Robert Kyagulanyi Ssentamu Bobi Wine. Ebuvanjuba nebugwanjuba ewaka wasigala we wasinga. Beyond the Newsroom gwe mukutu ogukuleetera ekyo ekisinga katiranga naffe ng'oyita ku noti 771 44 53 ne noti 744 26 45 na bino bikulu tetulanga bafere tetulanga basawo ba kinnansi n'abagwa mu koowa eryo mwebale kutuwagira. Thank you. Bobi Wine. Kakati nebyo nga tubitadde ku mabbali, Alex Waiswa Mufumbiro banywanyi talotomidde mwana. Kakati Vice President wa National Unity Platform mu Buganda, Honorable Mwanga Kivumbi, onondo naye bwati bwagenze maaso n'okubeeranga akola. Yenzedde niyo batuusako ensonga semasonga, tuli ku mukutu semakoto oga Beyond the Newsroom. Watusinzirira okubeeranga tukuwa ekyo ekisinga, nobeeranga ensonga zonna ozimanya bulungi, nobanga ozifuna ate era n'otagenda maaso nakubeeranga otangatanga, oba oliawo ng'otunula mpwangali ng'embwa ebeesudde ekyuma nga information gy'ofunye si ey'entuufu ng'oli ku bifu byerere byokka. Wano nno kye tugamba kiri kimu kyokka, titwayeewayo okuba nga tukuweereza n'okuba nga tukuwa ekyo nno ekisingira ddala okuba eky'omuwendo. N'obwombeefu obw'ekika ekyawaggulu nga nfukamidde, nkusaba video eno soko jimpere like esibulutambula ku misinde mingi etuuke ku buli sekino mujja wangalira eyo oba nno mu comfort zone yo wootudde awo wennyini we tujja sinzira okuba nga tukutuusaako bino bye tukuwa. Naawe nga gwe murundi gwo ogusoosola ba video zaffe, nkusaba muganda wange mwennyina ze sengange kojjange kitange ogere maaso n'okubanga muganda wange osubscribinga ku mukutu guno kona mukado kaje personalize okasemo all of ne notification ku mboozi zonna ze tuteekayo. Olunaku olwajjo Msajja mukulu Honorable Lutamaguzi Semakula yavuddeyo n'ayogera ku nsonga ng'agamba nti ye bukyanga abaawo omulundi gwe yasooka okulaba Mathias Mpuga Nsamba gwe mulundi munnange ogwali ogwonnongaze mu kooti okubeera nga ajjayo Muhammad Segirinya. Wabula okuva olwo tebaddanga mumulamu mu bijoowo bya kooti byaba kanso inno oba oliawo ekyamwewuunyisa. Wabula nga tetunnabagenda mu story eyo kampiseewo kano. Kyanaku nnyo nnyini ddala ku baana 9 ab'omugenzi Muhammad Segirinya bana bokka DNA ebekakasiza nti babe era nga abaana 5 balambirira munywanyi si babe nga kwe kuli n'omukyala abadde alina abaana 2 nga bonna DNA ebawandudde nga mpawo n'omu wa Segirinya. Abamu ku abo abakyala bazaala abaana bano bagenze maaso n'okubeera nga basalawo bakole appeal nga bo bagamba kituufu obaana abamugenzi. Kakati naawe abasajja abamu we bagambira nti ekitonde ekikyala munywanyi kirabe kidduke. Nzikiriza wamma ate nkuwe kati ebya Musajja mukulu Honorable Lutamaguzi Semakula. Soko ulirize video eno tweyongereyo. Segirinya bamutadde bwe nasemba okukomawo okumulaba kati bw'abanga akomyewo ng'agenda ye kuba ye yasibisa abaana b'e Masaka. Atuwuliriza gw'okyombuuziza gwe lwaki okibuuzizanga kati nze nkikugamba Mpuuga teesa abaana baffe be wasibisa e Masaka abo bakireewo n'abalala. Nze nkugamba sebo tewali kimbuuziza kati gwe lwaki yeefuula ngono yabajjayo gwakingambye ekyo naye sisobola kukiverifyinga kakati no sebo kubakimanyi nawe information ku nsonga eyo. Yes. Ate mwami Lutamaguzi nga ate oli member of parliament nange oli muyivu nsaba omanye nti mu ekibiina kyesagala kwogera mannya bwe kyasindika balooya ogenda okulwanira bali bangi baali tebalina nampapula ze ntuufu za kuwolereza baali tebalina nampapula ntuufu za kuwolereza era ng'abaana abo n'omulamuzi asobola okugoba omusango on a technical bit nti abazze okukiikirira abaana abo tebalina mpapula nakati abamu bakyaziba bangi. Mpuuga yasalawo ayambale
ebyambalo kubanga asobola bulungi okukiikirira omuntu yenna mu kkooti kubanga certificate zonna zaateekwa okuba nazo ng'amateeka bwe galagira azirina ate bali abaali bazze bangi Please, Mr. Mukaku, stop your drama and your group. Stop your drama. I don't want to mention names, but you know this. Stop, Mr. Mukaku, stop your drama. Oyo ne Lutamaguzi. Kyensinga okwagala kwonna be Lutamaguzi. Tanyigirwa mutoke. Newankubadde nga wano yabaddewo yekka. Abakubanga aline Waiswa Mufumbiro. Ate nno zandizeeyo okunywa nga sinnabakuwabya Jorusa Nyonyi yazze n'aklarifying n'akoona mu stamp mu bigambo bya Lutamaguzi okuddako ku host wa program ogamba mbu ebyo tubiveeko kubanga sibininako bukakafu nga omulamuzi wa court e Masaka bwe yali asomera ba Akilewo Kivumbi omusango ya mentioning erinnya Mpuuga n'Abedi Bwanika ng'agamba ki inti bakuba Abedi sibwe kiri ne bagenda maaso n'okubeera nga bakuba ba bodyguard baba ababiri Abedi bodyguard wa Abedi Bwanika kwoteeka owa Mathias Mpuuga insamba okubbe sweta yesimanya n'ebintu ebirala ebiringa ebyo bano okubbe emitwalo ebiri kaakati gwe bwokera ku makya n'okugamba bannayuganda essaawa eno nti Lutamaguzi tobyogerako kubanga tolina bukakafu ku byo ekyamazima amatuufu oba weeswaza wekka era kino eno kye tuyita mu lulimi Oluganda okubeera nti ow'empaka akunama emeka ebiri buli wagamba gundi okunamye ng'owenjula bw'otyo okwatayo okebere nti gundi okunamye ogenda okumaliriza ng'ate oba oliawo omukono kw'ogutadde emabega okuttewo ofulumira. Ate era Abaganda ne batugamba enkima gyekoma okwambuka waggulu munnange gyekoma okulaga obwerere bwayo kakati gwe gyokoma okuwakana ennyo olage nti kyokola kye kituufu oba oli omunywanyi gyokoma okuswala. Mathias Mpuuga ne munneewe Nsereko batutegeezezza nga batongoza ekibiina kyabwe ekirungi ekya DF nga bagamba nti munnange Mathias Mpuuga Nsamba leader of opposition yeke yakakola era yavayo nayogera oluzungu olulungi ennyo nnyini ddala n'avaayo n'ategeeza uliriza n'agamba imbu n'abanja Kibalama n'abaana abasibe era singa kati yabadde akyali leader of opposition singa baateesa dda abaana abo ne bavaayo era n'Empuuga mu kwogera kwe n'agamba ye alabanga bano abaasibisa abaana babalekayo mu makomera ne babavaako wabula yagenda negotiatinga ne yasiba abaana basobole okubeera nga bateebwa abaana bakomewo. Bino ebigambo bya negotiation tutule ku mmeeza abaana bateebwe bize byogerwa omulundi gumu sebiri. Bobi Wine n'atuuka ku sseri babuuza we negotiate with Museveni tugenda kubeera nga tuwanyisiganya ki kuba oliwo omugamba mpa tutule tuteeze impa nange nkuwe nababuuza kye tugenda okubawa bonna ne balemererwa okumuddamu ansa ekirala ekibuuzo kye babuuza bwe baba abaana bano be basibye ebbanga lino lyonna balina musango ki ne balemererwa okuddamu ekyo kaakati Lutamaguzi akutte Mukaku bwati Mukaku atutegeezezza nti abamu ku balooya abaali baweerereza abaana bano baali tebalina mpapula zimala abaali balooya ba Muhammad Segirinya kwaliko omukyala Honorable Shamimu Malende Kanso Muyizi n'abalala bonna balooya abakozesebwa mu misango egyo era nga bwe twogera ku looya amanyikiddwa nga Shamimu Malende y'omu ku abo balooya bazze babeera balooya ba struggles abazze batambula nayo okuviira ddala Robert Kyagulanyi Ssentamu bwe yatandika okubeera nga azoganya ne Kanso Muyizi ne balooyas abalala regardless nti bw'olaba nti Bobi Wine ne Zaake already abo bagenda okujja wano nga already bo balina personal lawyer waabwe amanyikiddwa nga musajja mukulu amanyikiddwa nga Elias Lukwago abalukwago advocates abo ba personal lawyers baabwe kubanga igwe nawo omuntu sekinomo okkirizibwa okubeera ne lawyer nga gwe tuyinza okuyita personal lawyer era okkirizibwa okubeera ne personal doctor wo ng'ogamba nti nze okubwemba ndwadde okunkebera nina family doctor nina personal doctor asookerwako okunkebera n'okunkolako treatment yonna era ebiseera ebisinga abantu anene betuyita ba personal lawyers ba personal doctors ba personal personal abamu balina bano aba nutritionists abakola ku nutrition n'ebirala ebiringa bwe bityo babeera nabo nga bw'olaba ababeera mu gym nga alina personal trainer we akola ku physical ze n'ebintu ebirala kaakati gw'otugambye musajja mukulu Mukaku nti baneeno
abaali balooya abawolerezanga baseggirinya baalinga tebalina mpapula oba oliawo zibakkiriza. Kaakati bw'otugamba nti tebalina mpapula zibakkiriza ezimu mpuuga yalina certificates zonna, kyenjagala okubuuza before that case tuweeyo case 3 musajja mukulu mpuuga zali atudde mu dock n'agenda mu maaso n'okubeera ng'awolereza abantu era atubuulireyo court sessions 2 wezaatuula na mulamuzi kye yali musango ogwo mpuuga n'agenda mu maaso n'okuba ng'aguwoza. Lawyer yenna bw'amala okusoma nasoma nava ku campus agenda ku LDC omwaka mulamba nasoma bw'amala okuyita ebibuuzo bya LDC nabeera certified n'okubeera ng'afuna license emukkiriza okutandika okugenda mu court. Kati gwe tugamba otya nti balawyers baneeno bakkirizibwa okugenda mu court? Misango ebira nti awo baali tebasobola kujjawo era baali tebakkirizibwa nti era abantu bano tebanditeereddwa unless yogera ku kya Luswa Luwemba kye yavaayo n'akoonako nti mulina gye mwawetera amakoona ne muteesa n'omusajja n'ogamba ebintu bijja kukolebwa bwe biti. Sooka owuliriza ebigambo bya Ssennyonyi. Tekako emisango tubivudde ku baali badde baakikola dda ika tebagamba nti kakati bagenda mu nteeseganya bateebwe kubanga ffe tetubafuddeeko ani yasiba Eddie Mutwe n'abalala. So ndowooza tebaali guumaaziza bantu emisango gye baateeka ku bannaffe egiri political baali badde baagijjayo dda nga baswadde baswaluse. Everybody knows who detained the team of the Eddie Mutwes. The charge sheet was read. Apparently they stole money from this honorable member, they stole a sweater from the bodyguard of this honorable MP, the area leaders here and that kind of thing. The charge sheet is very clear. So it is clear who orchestrated all of this. So if it is true that those same people are saying that they are going to negotiate with Mr. Museveni for the Eddie Mutwes to be released, I think that foolery is unnecessary. You're the ones who locked them up. Drop the flimsy charges because it is you. Akantu kembadde nsinga okwagala wano ye statement eno gyakoze. That's why nkwadde Oluganda n'Oluzungu. That kind of foolery is not necessary. Eyengeri ey'obwewuuse ey'obusirusiru teyeetaagisa. Bino Mpuuga byagezaako ebimu okwogera n'okuli. Abagezaako okulimba omuntu ali ignorant, omuntu ali less informed, omuntu atasomera atawuliriza nga n'amawulire alaba malabe wabula nga tagenda maaso nakubeera nga agagoberera. Naye nga ffe abagabeeramu ne tugoberera ekyamazima, you look at his statements n'ogamba this is really a full anyway katubiveeko eyo. So ebyo nno bye bigambo bya Lop Joel Ssennyonyi Besekezi. Kakati azikiriza kasooke wano maleeyo okubaga nkongera kankwewayiswa mu Fumbiro omuwulire kye yakoze Empuuga. Ne mugamba wuuyo mutunuulire mu maaso, mugambe ntakwatanga ku miliyoni 5 onakyogera ng'omutunuulidde. Saba pulezidenti anziriza amaaso aŋŋambe nkwetondere, nja kwetondera. Nali muvumu kubanga pulezidenti wange mumanyi. Mutunula maaso ne mmanya nti yoyo kati nina mitembo ajja kulamula bituufu. Ate waba waali ne mmanya nti n'oyo omulala tajja kusobola kulimba nga waliwo wayiswa n'emitembo ng'agamba ate naye Saalongo tujja kujjawo amazima mu kasiisira ne tutandika okwosa obwenyi. Nenjogera ekigambo kimu ne mugamba mukama wange ngenda kwetondera. Bw'oba kituufu towuliranga ku kintu ekyo eky'essente ezo nga tozikwatangako. Kubanga nali njogedde ku nsonga ezo eggulo ku Lwokubiri ku Paal FM nga nzibulidde bannayuganda ng'ate n'ebitangaaza bye nkozesa ebitangawaaza si byange, bya NUP. Tebyali byange, byali byaki? Eyabireeta ye Kyagulanyi. Kati nze ntuukayo eri gye bibeera ngenda okulaba ng'oli ali mu nva atwala 5 lusuku wa bannansi amukubyemu oluseke anuuna ali ku 5. Si intelligence ya Waiswa, intelligence ya National Unity Platform. Ne mugamba nti njagala otunuulire pulezidenti mu maaso. Pulezidenti yali mu kanzu ng'akutte ne guli gumulamula. Ne mugamba wuuyo mutunuulire mu maaso, mugambe ntakwatanga ku miliyoni 5 onakyogera ng'omutunuulidde. Saba pulezidenti anziriza amaaso aŋŋambe nkwetondere, nja kwetondera. Omusajja byamulema okwogera.
byamulema okwogera mumulaba kati ayogeza maanyi eri mu baana abatategeera eri byamulema okukola ki okwogera naye nga bwino laama nali sirina bwe mutega kuki ku mmeeza ne tukkiriza continuity naye ne tumuteeka mu zigamita tumuteeka mu zigamita mu bufunze ne bamuteeka mu lujjudde buli munnansi agende mu maaso n'okuba nga yeerolerako abadde beebuuza nti Saga ebitaano eno yatandika etya ne Alex Waisu Wamufumbira atunnyonnyodde what happened exactly era nabiki nga amaze okuvayo n'ayatula nti mpuuga yalya ebitaano ebyo nno ebigeze maaso lwakubeera nga gweyongera okufuuka omusango Naggomola oba oliawo eri abamu ku bannakibiina kya National Unity Platform ng'ate era n'abalala yafuuka escape route yaabwe so Mathias Mpuuga Nsamba ne banne oba oliawo kino ekintu tebali kyejjako era tekigenda kubanga kibavaako mukadde nga kano okujjako nga beesabidde nnyo nnyini ddala kakati nno ye musajja mukulu wamanyikiddwa nga Frank Gashumba agambye Mpuuga ali mu kootakoota mu Galumonde empaawo na kimu kyagenda kubeera nga ajjayo kaaba omubaka omubwati ku kaadi ya DF osimanya ADF DF kyekibiina kya Mpuuga mpaawo n'omwajja kuvaayo wuliriza ekoma 2026 tejja kuleeta mubaka n'omu lindako kubanga kungulira kati ina bana babaka already angani ina Mpuuga ina Bwanika Mpuuga oba musajja dde mu Nyendo ajeyo akalulu kibiriyo Nyendo mukungu kungu ekibiina ekyo bwe kireetayo omubaka n'omu jangu mufaamu okwesa eddume yente bane nkyogeredde kumpewo kakwate nja kuwasa eddume yaki ebitaano byabakola bubi Mpuuga yalwawo okwejjako ekintu ky'ebitaano so Mpuuga tadda mu parliament singa abazeeyo mu Nyendo tasobola ate Bwanika tadda ate naye mukwano gwange oyo ate mulwadde muyi oyo muyinnya ate Bwanika oyo mukwano gwange nga gye nkomeza naye mwakirimu abo Pulezi Museveni bawe balonda omu kamishono ono mulonde mu kino nkikuga nze mbeera ku ground mwe mubeera Kampala naye abatambula babimanyi mwana wadde mu comment section ku video nga biri wansawo ze nakamala okukola ng'agamba DF Dealers Forum n'engamba yiyi naye badnaye abaana mmwe ng'ate ekintu ky'abasajja mukifudde ekirala nnyo nnyini ddala kati okusinziira ku Frank Gashumba yagamba ngeri gyatunuliramu ensonga kabeere Mathias Mpuuga Nsamba mwennyini bwe po talina kyagenda kubanga ajjayo yadde bw'aba w'amaanyi addeyo okwoya Ennyendo Mukungwe alabe nti asobola okufuna akalulu omanyi mulimu ebintu ebyensesa abasajja banene bagenda ne boogera statements nga nabo tebamanyi nti munange balina ddate waabwe nzijukira Mathias Mpuuga yavaayo n'ategeeza nti bo bwe babaweererezanga kabaka bano balumwa okuba nti wakitiibwa alina tayita eyo y'okubeera ow'ekitiibwa ng'eyaweereza Emmengo mu ye ebiseera byaweererezaako munnange eri Emmengo abalala balinga mu bivulu mu kunywa mwenge na kunywa njaga ne tugamba omulungi ow'ekitiibwa weebale nnyo weebalire ddala naye nage ndinoonya bwe nti ngenda okusanga ku YouTube mu vidiyo ezimu eza NTV nga 13 years ago nga musajja mukulu ndaba ka video ke nga basoma amawulire nti bamukubya amasasi muloji ne muko omusajja konze yiyi ate baweerezanga beene bamuweererezanga muloji anyway ebyo nno byonna nno bibaawo so omanyi Bible egamba bw'obanga tonnaba kujja kulaba kali mu liiso lya mulirwana sooka otunulireko olabe n'akali muliryo oba oluusi oyinza okukola ensobi wuliriza ebigambo bino bya musajja mukulu abanyikiddwa nga Honorable Mwanga Kivumbi wuliriza myaka 5 nga Joel Rope atambula makomera alambula ba Edi Mutwe tumale myaka 5 nga balababula balama nga tetumanyi gye bakola ki gye bali tumale myaka 5 nga buli kumwe abato mugenda bweru kulinnya nnyonyi genda kwoza toilet ey'Abawarabu emyaka 5 nga Museveni anyweza obwakabaka bwe ne family ye bamwedividinga the result punishment ya disorganization yaffe kwe kukkiriza Museveni okuva ku right presidency n'ateekawo presidential monarchy
tulina kistopinga na Kyagulanyi Sentamu na National Unity Platform. Okukistopinga kitegeeza kukola nga tuli omuntu ki omu tubeerenga enjuki ziri machas ki butono bunafu okanyigira ne mu kiki ne mu kitobero ne mu kiki ne mu kibatu. N'olwekyo we are weak, but if we organized we are very powerful. Tujja kuovercominga n'emmundu n'ettanka n'ennyonyi za Museveni n'amajege tudelivalinge ki Uganda enfya. Kyovola bakyama ebyo nno bigambo bya musajja mukulu Honorable Muwanga Kivumbi. Banywanyi munzikirize mbatere wano oba oliawo tusinkane nga Mungu akkiriza yenze Deni Beyond the Newsroom gwe mukoto semakoto ogwayiwayo okubanga gukuweereza ensonga zisemasonga bakwagala ensi yo tebakikutuma butumi. For God and my country, we meet in another story. God bless. Beyond the Newsroom, where untold story is revealed.